Abo agizi b'ekibiina kya Nuupu mu disitulikiti y'e Mukono balwanaganye bwe babadde bayise olukiiko lwa bannamawulire okuvumirira ebyo ebyagenze mu maaso mu disitulikiti y'e Masaka olunaku lw'eggulo ku mukolo gw'omubaka wa Nnyendo Mukungwe era kamisona palamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba nga ku mukolo guno kuliko ne bannakibiina kya Nuupu abaagwetabyeko nga mu beetabye ku mukolo gw'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba mwe mwabadde ne Fred Kiyimba era bano mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire tebabalinze na kumalayo ebigambo byabwe olutalo lutandikidde. Bano bakedde ku kitebe kya Nuupu mu disitulikiti y'e Mukono ekisangibwa ku kyalo Kavule mu kibuga kye Mukono okusobola okwogerako eri bannamawulire oluvannyuma lwa bannakibiina abagenze Masaka ku mukolo ogw'okwebaza Katonda ogwategekeddwa omubaka wa Nnyendo Mukungwe era kamishona palamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Olukiiko luno lutandise mu mirembe nga lukulembeddwamu Mabira Moses ne Rogers Bazanya amyuka omukubiriza olukiiko lw'ekibuga kye Mukono era wano ne banjula ensonga zaabwe. Omubaka Honorable Mathias Mpuuga atuliddemu olukwe olw'okukkiriza emiliyoni ebitaano esente ezandiyambye bannayuganda okufuna amalwaliro amalungi n'okukozesa okukola enguudo ennungi. Mulinayo okulwanyisa obanga tuwaayisa obuli ake n'obuli bw'enguzi so nabwe kityo leero osobola kwekulubeesa nga enibitekiza muntu yenna kwekulubeesa na muntu muli wanguzi bwe omuntu yenna ayekulubeesa n'ebikolwa ebirinyira ssente z'omuwi w'omusolo. Bano babadde bakyayogera omu ku beetabye mu kitambiro kya mmisa ekyategekeddwa Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Masaka nga ye Fred Kiyimba ng'ono kansala ku lukiiko lwa Mukono Central Division n'ayingirawo mu lukiiko luno ne beeyongera okwogera ensonga zaabwe nga mu bano abamu ku nsonga zibaleeta zibadde zitandise okutabula abeetabye mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire luno era ebbugumu n'okwagala okusikaŋŋana ebitogi we bitandikidde munda mu kisenge mwe badde bateeseza. Naye ekikolwa ekyo to call it out ne tuteeka mu bwerufu ne tugamba ky'okoze kituufu oba kikifu oba olebedda nti oli democratic principles ŋansabye wano okulwanagana kutandise era engeri abawagizi ba Nuupu gye babadde abangi basobodde okukanyuga abawagizi ba Mpuuga wabweru wa woofiisi za Nuupu nga Kiyimba agamba nti tebasobola kubakkiriza kubanyigiriza kubanga tebalina nsobi gye bakoze okugenda e Masaka. Bano oluvannyuma bakkakkanye bokka na bokka ne basigala nga bawaanyisiganya ebigambo ku kitebe kyabwe Kavule mu disitulikiti y'e Mukono. Abantu babiri basatu balina kye basobola kulaba ffe tumanyi gavumenti eno erina omuwendo gw'abantu beetuteekamu eya Museveni beetuteekamu bajje nze okuva nayingira ebyobufuzi nja kulwana na buli muntu okulaba kubanga nze nali nva ewaffe najja mu lutalo lwa kununula ggwanga lino era buli ku makya sina mulimu omulala gw'enkola nkeera kununula ggwanga lino okulaba nga mwami Museveni avaaki mu buyinza katuwatunulya bano bakiyimba ne simanya mawanda betwalona tuyirayo emibiri gyaffe abaana abamu baabatta omwana omu baamuttira wano mukame vale makiti bamukuba amasasi lwabo bafala ne batandika okugenda eri ewampuuga e Masaka eyabba emiliyoni bitaano twagala kugunjula bakulembeze badde mu layini tibedde twetaaga bubi eddwaliro lya dispensary zijanjabirayo abantu waliyo eddagala eritaliyo miliyoni bitaano bisobola otteekayo eddagala na batusibye tuyiwa musaayi tetugenda kukkiriza ddala muntu yenna azanyire mu kibiina so tuli wano amategula nga tugamba ekimala kimala obubbi nga buwedde tuliyambale kule tuliyambale.